Ebyonga bili bityo minista avunaanyizibwa ku by'ettaka amayumba n'enkulaakulana y'ebibuga Judith Nabakooba alabudde abakozesa olukujjukujju ne basangula abantu ku ttaka nti ebyabwe bibi. Minista Nabakooba atongozza ennamba y'essimu egenda okozesebwa mu ggwanga lyonna okulonkoma emivuyo n'ebikolobero ebikolebwa ku ttaka. Bw'abadde atongoza ennamba y'essimu eno nooti 8 nooti nooti kikumi nooti nooti nya etegenda kusasulirwa nsimbi asinzidde ku kitebe kya minisitule y'ebyettaka mu Kampala. N'agamba nti essimu eno yakukozesebwa okulonkoma abakozi mu minisitule n'abali ake. Oluvannyuma lw'okukitegeera nti mulimu abeekubaana n'abantu abagobaganya bannaabwe ku ttaka oluvannyuma lw'okuweebwa enguzi. Minisita Nabakooba agambye nti bukyanga ggwanga ligenda ku muggalo ogwasooka wabaddewo okulaajana kungi mu bantu wabula ng'amawulire gabadde galwawo okutuuka ku b'obuyinza nga kino kye kivuddeko n'obuli bw'enguzi okweyongera. Oba tolina kizibu, oba tolina kwemulugunya, eno layini si yo. Eno layini y'abantu abalina ebizibu, abaagala okwemulugunya, abaagala okuyambibwa, kyevudde etekebwawo. Si baabibanja bokka na ttaka, naye mulimu n'abamu abagoberera transaction zaabwe eziri mu land offices zaffe ez'enjawulo. Abamu weemulugunya bakugamba leeta enguzi fayiro yeetambule mangu, sasula wano bw'ota oyite wano tojja kuyambibwa, ojja kutwala omwaka mulamba, eyonna information mujituwe. Abakozi oboli yao notambula wiki eno notambula wiki eri omukozi tali mu office. Ebyo nabyo namu bitugambe nga mukozi salaini eno jituwa wadde. Minister Judith Nabakooba bwabuziddwa ku government kyerowooza ku bubaka bw'omutanda bwe yawadde olunaku lw'eggulo ku kwekomya ettaka lya Buganda nga bayita mu mateeka ag'ekubiira n'ebirala ebiringa ebyo, bw'ati bwannyonnyodde. Ebyo sisobola byogerako kati. Mbeera y'emu ennamba y'essimu etongozeddwa kitegere ekisenti yakukwatibwa okuva ku lw'okusooka okutuuka ku lw'omukaaga era nga minisita Nabakooba wabula ategeezezza nti olunaku olw'essande lwandikozesebwa abakyamu okutulugunya abantu mu bitundu eby'enjawulo n'asaba poliisi n'ebitongole ebikwatibwako obutakozesebwa kugobaganya bannansi. Vincent Byendamira akulira eby'okuteekerateekera eggwanga n'okutegeka ebibuga n'okuteekerateekera ebibuga agambye nti waliwo enkola ey'okumanyisanga abantu bifa ku byapa byabwe nga bayita ku mitimbagano nga kino kyakukolebwanga ku nsimbi ensaamusaamu. Tuyinawo entegeka endala ey'okuteeka ebintu bye tukola, ebintu ebyo biteeka ku mikutu egya internet abantu basobole okufuna okuyambibwa nga bayita ku internet. Katugeze nti bw'obanga olina land title yo oyagala kumanya biki ebigikwatako osobola kugenda ku internet, waliwo w'osobola okusasulira z'olina okusasula okufuna information eyo. N'ofuna information nga toze wano nga togenze ku ministry zone office nga oli ewake wo. Abagoba b'emmotoka ez'olukale mu Kampala abasatira olw'ekiragiro ekibaweereddwa ekibalagira okufuuyira takisi zaabwe ne bbaasi n'emmotoka endala ez'olukale buliro bajjemu abasaabaze nga tebannatiika balala. Mu kwogera kwa Pulezidenti Yoweri Museveni ku Lwokutaano oluyise yakkiriza mmotoka ez'olukale okuli bbaasi, takisi, kosita n'endala okuddamu okusaabaza abantu wabula nga ziyina kusaabazaako kitundu kimu kyakubiri ku bantu be zirina okutikka. Mu nsisinkano y'abagoba ba takisi olwaleero minisita ebaddemu ne minisita wa Kampala Hajjat Meesa Kabanda ab'ebyokwerinda n'abakulembeze mu Kampala abalala bakaanyiza nti kyabuwazi okufuuyira mmotoka zaabwe nga tezinatika abantu okwewala okusaasaanya akawuka. Ssentebe w'abagoba ba takisi abatabibwa ekibiina ekya UTRADA Mustafa Mayambala ategeezesa Kyabbasa nti buli takisi eteekeddwa okubeera n'ebinaabisibwa mu ngalo era takisi tezirina kusukka muwendo ogw'abantu abalagiddwa Pulezidenti Museveni okwewala okubazzaayo ku muggalo. Tulina okulaba nti tugoberera directive si zonna oba SOP zinga bwe zaateekebwawo naye nga mu ebyo byonna nti ate kati walimu n'ebirungo ebipya ebyeyongeddemu. Kati nga mu ebyo ebiragiro ebikadde bye tubadde tutambulirako mweyongeddemu ekyokubeera nti kati buli mmotoka ya takisi emaze okujjamu abasaabaze erina okubeera nga efuuyirwa disinfectant. Tulina okugifuuyira okulaba nti obuwuka oba bubadde butambulidde ku bantu bubeere nga bufa. Ekyo kyo kifuuse ekimu ku biragiro kati bye tulina okugoberera mu paaka za takisi zonna. Ekyo nga kitegeeza nti buli siteegi ya takisi egenda okubanga kati etandika okubeera n'ebbomba n'eddagala erifuuyira mu mmotoka ya takisi. Yesente w'abagoba ba takisi abatayibwa ekibiina kya Kotisa Rashid Sekindi agambye nti baakubukeereza nkokola olunaku lw'enkya okukola ebikwekweto mu paaka za takisi zonna mu kibuga nga okulaba ng'ebyakaanyiziddwako bituukiriziddwa. Tusuze tweteeseteese
okuvira dala ku lukiiko lwe tubaddemu ne baminisita aba Kampala n'ebibiina bya takisi ebirala eby'enjawulo okulabika nti tuteekesa mu nkola ate ebyo ebyatuweereddwa pulezidenti okuba nti alinga eyatugezesezza okutuwa weeks bbiri ng'atwetegereza in case singa tulemererwa okubaako bye tutuukiriza ajja kuba talonzalonza okuggyako okuzzaayo mu muggalo ng'ate aggala ffeffekka ng'abatakisi. So olunaku lw'enkya ttiimu esuze bulindaala kugenda kusooka kulawuna takisi ez'enjawulo okulabika nti ebintu ebikozesebwa nga ebyokunaabisa ebidomola pipa sanitayiza ku masiteegi n'ebyenjawulo byonna nga bituukiridde bulungi. Mu mbeera y'emu n'abakulembeze b'abagoba ba takisi mu buvanjuba bwa Uganda bafalaasidde abantu baabwe obutagezaako kumenya biragiro ebyabaweereddwa nga bazzibwa ku nguudo okusaabaza bannansi. Ssentebe waabwe Abdallah Kimbowa ategeezezza bannamawulire eyiganga nti omuggalo gubakosezza okukamala nga n'olwekyo akakisa akabaweereddwa balina okukakozesa n'obuvunaanyizibwa baleme kuddayo ku muggalo. Kubeegayirira n'okubeegayirira nti banange baatukobye tutiika abantu musanvu mu motoka kuba yakubiizaamu wakati tubaye tutiikanga abantu munaana aye mwawuliire nti tugabyamu wakati kuba twali tutiikayo 14 mwe 14 yakutemye mu wakati nti tutekwa kutiika musanvu. So okusinziira ku mbeera eyo bwe tulaajaine ena kwa ataano kumpi n'eina nga tuli mu lockdown nkubiriza ba dereva nibeene motoka nibakondakita nti banange muti amateeka ago mu nkola naidana alabula abasaabaze oteetantala kuvayo ova kwida kunina takisi ng'ozira masiki onaaboolesa obuzibu olugendo olwo lujja kuteteganizibwa olw'ensonga nti tunaakubona ku ng'ozira masiki amateeka na manya obuvuna obuddo obw'eddembe lyo tonyigirizibwa ddembe lyo ery'obwebanga. Omuntu yenna yeenyigira mu bikolwa eby'okusaddaaka abaana asibwa mayisa nga munnamateeka George Musisi bw'annyonnyola. Okusinziira ku tteeka eryayisiddwa eritangirwa okusaddaaka abaana liyite Prohibition and Prevention of Human Sacrifice Act eryabbirabiri mugumu, senga omuntu yenna agezaako okusaasaanya ebigambo nti ekisaddaaka abaana oba mulimu obugagga oba kivaamu okuwonya mu ngeri y'okusawula oba omuntu eyeewaana nti yaakikola omusango ogwo gusobola omuvunaanibwa oba n'oyo awa omuntu yenna amagezi akikole era omusango bwe gumusinga aba asibibwa mayisa kye tuyita life imprisonment. Abadde omuduumizi wa poliisi e Natete Francis Kidega embeera emuddugaaliridde abakulu basazeewo bamuwumuze ku mulimu gwe n'asindikibwa ku kitebe kya poliisi ekikulu e Naggulu anoonyerezebweko. Ensonga ezisinze okuzaalira omukulu ono akabasa bwe bulagajjavu busukiridde ku mulimu gwe omwalina okukkiriza abadigiza okukyakalira mu bbaala eyayitibwa the New Best Hotel e Natete mu kiseera eky'omuggalo mu ngeri ekootana n'amateeka. Ensonda ezesigika mu poliisi zitegeezezza CBS nti Kidega mu kiseera kino waakusikizibwa omuweereza omulala nga kino abakulu bagamba nti kyakukola ng'ekyokulabirako eri abadumira poliisi mu bitundu ebirala ababadde balina omuzoogo. Omwogezi wa poliisi mu ggwanga Fred Enanga gye buvuddeko bwe yali ayogerako ne bannamawulire yategeeza nti akulira ebikwekweto mu poliisi Edward Ochomu yalagira abadumira poliisi bonna mu bitundu omusinga obumenyi bw'amateeka banoonyerezebweko mu bwangu ddala era wabeewo ekibakolebwako. Meya w'ekibuga kye Nansana mu disitulikiti wa Kisoro Regina Nakaziba Kitte atabukidde bitongole era ekitongole ekivunaanyizibwako okuteekerateekera eggwanga ekya Uganda National Planning Authority kyagambye nti tekikoze kyetaagisa mu kutaasa ebyenjigiriza by'eggwanga lino ebiri mu katyabaga mu kiseera kino. President Yoweri Museveni mu kwogera ku eri eggwanga ku Lwokutaano oluyise yalagidde amasomero gonna gasigaleyo ku muggalo okutuusa nga minisitule y'ebyenjigiriza etudde n'ekkaanya ne minisitule y'ebyobulamu ku nsonga ya COVID-19 ne ku nsonga y'okugulawo amasomero. Meya Regina Bakitte Nakazi agambye nti ekitongole kino ne minisitule ekwatibwako byandibadde byanja enteekateeka esobozesa abayizi okuddamu okusoma wadde nga COVID waali kubanga si waakugwawo kati. Planning Authority kye kyakuteekesaawo eya Uganda. Muli bayivu babawo mu sente mungi mutuula butuuzi kola ku mpapula temuze tulaba action ebintu bitambula bitya. National Planning Authority kati mwe kizibu twagala fu agenda. Agenda eddako ey'abaana okusoma egenda kubeera etya. Muleke okwogera COVID tajja kuggwa. COVID mutuwule nga aliwo n'agenda ey'okugemesa n'okutandika bwe tuti. Abaana baluzinzeeho kati olwaleero nabadde ndaba nga balaga ku mawulire nti wano e Makerere abaana amaze obusawo abaana bagenda kukola internship bakoma guno omwaka kati wena abasawo bagenda kujjanja. We need an agenda for this government. We have sent a nyingi mleke kulia sente za afu mtule mwebake wevas.
Meya Regina Bakate bachite nakazi agambye nti watabawo kikolebwa ebyenjigiriza bya Uganda byakusanawo mu myaka egijja. Bano okusoma kwagaana. Bw'otunuulira kati abaana abamaze P7 bakandidate ogwo mujiji gwa kubiri gwaliwo omujiji ogwalina okusoma luli. Kati era nawudde n'ab'S4 waliwo era abaamala Minister wa Education yafulumya ebyava mu bibuuzo ebya S4 egyo gibeera gy'emijiji ebiri. Bw'ogenda mba S6 era bwekito bwe kiri abaana abaamala luli waliwo abali ku kampasi abataamala first year waliwo abali adde batandika ate ne guno kugenda kujja. Nze wenjagala okwebuuliza nti Uganda tugenda kukola tutya kunywa okwennyamira mu kiseera kino kye tulimu ekya COVID. Kati eggwanga tuuseewo lifee bufiri beere bwetu abaana baleke kusoma kuba tugamba nti COVID ye COVID wateeka okubaawo enkola. Meya Nakazi era alabudde gavumenti ku ky'okwesamba abakulembeze ku mitendera egy'enjawulo ndala mu gavumenti ez'ebitundu mu nteekateeka eziyamba eggwanga. Abeebyobufuzi abakulembeze ffe ba stakeholders b'eggwanga lino buli kaseera mukola ebintu byammwe mutuuleyo ne mugamba saa minisita kola kino president gavumenti vayo involving up okuviira ddala ku muntu omuntu yalondebwa abantu buli omu abeera ne kyalina okwongera etofayi kyalina okwongera nkulaakulana y'eggwanga lino vayo oteekewo stakeholders meeting obuuze ba LC bagamba ki ba mayors bagamba ki ba disiya personi zibagamba kireni paramete kole polisi na hivyo mkola kwa mubijabi mkola mpolisi za mwete muinvolo vingabantu ya chile sovuzi atesa ze mwona za mwiwa msoro uke wansi mje mtubuze njagala kumbuza magensi jiguwa yongela mkola anti tuteleze kwanga ni mngeri ya COVID. Omwendo gw'abantu abasimatu kw'olumbulegeru wa COVID-19 ni ogwe yongela buli lunaku n'omwendo gw'abafechirwa ndechi no kukendede chongedo kwesubi ndi echirwa ndechi no chandifuka lufumo jibujia. Ministry y'ebyobulamu olwaliro etegeezezza nti waliwo abantu abalala 9,337 abasimattuse ekirwadde kino era ne basiibula okuva malwaliro ag'enjawulo ng'olwaliro abantu 6 bokka be bafudde ekirwadde kino. Abaakasiibulwa kaakano baweze 84,452 nga ku bitanda esigaddeyo abalwadde 6,26 so nga kaakano abaakafa baweze 2,096. Waliwo n'abantu abalala 268 abazuuliddwamu olumbulege nga bano bye bamu ku bantu 42,268 abaakeberedwa olunaku lw'eggulo ekireetedde omuwendo ogw'abaakazuulwamu COVID-19 okutuuka ku bantu 94,195 ng'olwaliro olw'okobulwadde busaasaanidde ku bitundu 6 ku buli 10. Mu Kampala basuddemu abalwadde ba COVID-19 88, eggulu 25, Kabalole 16, Wakiso 14, Kiboga 13, Mukono basuddeyo 8, Masaka 5, Kyotera Mityana, Lwengo Mubende, Kayunga Luwero wamu n'Eryatonde, Mukono Nakaseke Nakasongola ne Rakai nayo basuddeyo abalwadde. Okunoonyereza okukoleddwa ekibiina ekitaba banneekolera gyange mu ggwanga eyabalina obulimu obutonotono ekiyitibwa Federation of Small and Medium Sized Enterprises Uganda kiraze nti okunoonyereza kwakyo kulaze nti banneekolera gyange ebitundu 68 ku buli 10 mu kiseera eky'omuggalo obalidde ensimbi zonna ne zibaali baateeka mu bizinesi zaabwe ne zibaali baaterekawo. Okunoonyereza kuno okwakoleddwa ku banneekolera gyange 12,758 kulaze nti ku bano 3 ng'ennaku zino 42 zigenze okuggwako nga batudde wakati balina kye bajja mu nsimbi era ensimbi ze baali baatereka zonna baazissa ku mmwa ne bazeeriira mu bwangu nga n'emitwalo 10 gavumenti gye yabasuubiza tebaazifuna. Alipoti laze nti banneekolera gyange ebitundu 21 ku buli 10 baawaliriziddwa okutunda ku bintu byabwe bikalu mu nnyumba okufuna mwensimbi okubeezaawo amaka gaabwe ng'eno y'emu ku nsonga nga embeera eno yasinze nnyo mu abo abali mu bitundu eby'omu byalo okwawukanako n'abali mu bibuga. Alipoota eraze nti banneekolera gyange abakola emirimu egy'enkizo omuli abajjanjabi abayina amaduuka abazimbi n'ababazzi babadde yadde yaddeko mu muggalo ogwo kyokka nga nabo tebakoze nnyo nsimbi olw'obwavu obungi mu bannansi. Okunoonyereza kuno era kulaze nti bizinesi entonotono ebitundu 36 ku buli 10 zaakusaanirawo ddala olw'ensimbi okuggwa mu babadde baddukanya bizinesi ezo so nga banneekolera gyange ebitundu 42 ku buli 10 balowooza kutandikawo bizinesi ndala. Mu mbeera y'emu alipoota eraze nti obweraliikirivu mu bannansi abeewola ensimbi mu banka okwongera mu bizinesi zaabwe bweyongeredde ddala nga kalunsambulira ava ku ngeri banka n'ebitongole ebiwozi by'ensimbi gye byapaazaamu amagoba ku nsimbi ezabawulwa mu kiseera ng'omuggalo tegunnatuuka nga kivudde ku nsasula y'amabanja eyakasoobo. Wabula newankubadde ebyo biri bityo okunoonyereza kulaze nti banneekolera gyange kaakano ebitundu 23 ku buli 10 betanidde okukolera ku mitimbagano mu by'obusuubuzi eby'enjawulo.
bwabadde atongoza alipoota eno mu bitundu by'e Nakawa mu Kampala ku ofiisi z'ekibiina kya Federation of Small and Medium-Sized Enterprises Uganda. Ssenkulu waakyo Omulangira John Walugembe asabye gavumenti erowooze ku banneekolera gyange era ebeeko kye basuulayo mu bwangu omuli n'okwogereza bbanka z'ebyobusuubuzi zikendeeze ku magoba agaateekebwa ku nsimbi ze beewola mu kiseera kiri ng'omugalo tegunnatuuka obutakaluubiriza abeewozi ba nsimbi. Businesses zino zeetaaga obuyambi okuva gavumenti ne bannannyini bitongole bigava ensimbi okulaba nti teziggalawo neeraliikirivu ku bbeeyi y'okusasula looni era abadde basaba nti loonzi zino yaba bazongezaayo tebongezaayo magoba tusobole nabo okubawowezaako. Businesses entonotono zaagala buyambi okutandika okweyisa emitimbagano, beetaaga obukugu, beetaaga ebyuma ebikozesebwa gamba amasimu, iPads, laptops n'ebintu bwebyo. Businesses naddala ezo eziddukanyizibwa abakyala zanditeekeddwako essira okulaba nti zifuna obutale n'ensimbi zisobole obutagwa. Tulowooza nti gavumenti yandiyogedde n'okugaba ssente mwabo abakoseddwa ennyo omuggalo guno naddala 10,000. Amawulire g'ebyemizannyo mu mawulire gaffe agachabasafama. Nga klabu za ligi ya binywera ya Uganda Premier League zeetekeratekera sizoni ejja ey'omwaka 2022-2023. Klabu ya Bull FC etadde abazannyi 7 banoonya ebibanja awalala olw'omutindo gwabwe ogw'ekibogwe. Abazanyi abateereddwa kuliko Dennis Okot, Charles Sempa, Robert Mokongotia, omuzanyi Dewo Jok, Jimmy Kulaba, Anwar Ntege ne Elvis Katende. Kitegeerekese nti oluvannyuma lwa klabu eno obutakola bulungi sizoni ewedde, olukiiko lw'ebyekikugu lwasazeewo okusuula abazanyi bano olwo banoonye abazanyi abapya abanaasitula omutindo gwa klabu eno. Bull FC sizoni ewedde yamalidde mu kifo kya 11 n'obubonero 3-3. Enera yatuuse ku luzannyo lwa semifinals mu mpaka za Uganda Cup ne Vipers wamu ne Express FC mukwano gw'abangi nga egenda kuzannya ne Police FC nga FUFA yerindiriddwa kaakano okulaga ennaku ezinaazannyirwako empaka zino. Bannaffe amawulire ag'essaawa eno kangamalirize mbufunze. Obwakabaka bwa Buganda buzzemu okukinoganya nti abasekeetereezi abeesibye ku ttaka lya mayiro basuwa 5 ku mazzi kubanga ettaka tebagenda kulyetikka kulitwala. Minisita w'ebyettaka amayumba n'enkulaakulana y'ebibuga Judith Nabakooba alabudde abakozesa olukujjukujju ne basengula abantu ku ttaka ne ku bibanja byabwe n'agamba nti atongozza ennamba y'essimu egenda okozesebwa mu ggwanga lyonna okuloopa emivuyo n'ebikolebwa ku ttaka ebikyamu. Bannaffe agesawe n'obwegatyo bwe gagenze, sigala naffe ku CBS FM ey'obujjajja. Nze Joshua Musasi Nsubuga agunde gundo omuteregga.